njagala okwebaza bannayuganda mu bitiibwa byo byonna, abakyala, abaami, abavubuka, ababodaboda, abatembeyi, ab'omubutale abavuddeyo ne banyamba okubakalo, kuba nze nga lwagati siriwo amaanyi nnyo, naye amaanyi ge mwandaze okunfuula loodimeeya kyekyo ekyandaze nti ddaladdala abantu balina kye baagala kyebamanyi kyoyinza okubakolera. Njagala okwebaza abantu bonna abanyambye kukwati kyabadde kyangu kukola akalulu kange okuyitamu obulungi mu Kampala yonna. Mawulidde ebiseera ebimu waliwo abawadde nga tewalina ba agents